Amama babazi baakugamba nti oyina obulwadde bwa saibro. Baakugamba ola alongo okuva e Kampala obadde musajja ng'okola nnyo doyiro. Baakugamba nti saibro ezo zajja ne zikwaffectinga yo spinal cord. Okitegeera? Oba ne bakugamba the only thing ky'ogenda okukola ogenda kubeera ng'okola doyiro. Era e Kampala obadde okola nnyo doyiro. Kakati amama mbabazi njagala okugamba. Tewali muntu yenna yenna alina stroke atambula bw'ati. Era amama mbabazi mbadde nkusaba n'abantu mwenna abali mu UK kubanga tukutegedde wawooli. Wasoose n'obuzaabuza abantu. N'owasookedde ttake ab'ettake ne bakugoba. Ng'obulwadde obukuluma. Baakugamba nti spinal cord yo yafuna obuzibu. Obadde otuula nnyo mu meetings, obadde otuula nnyo mu mamotoka, obadde okola ki? Spinal cord ne kati okuze. Okitegeera? Kakati bino byonna, mwena amama mbabazi mubadde temulaba, era mu meeting gye yabadde kati yeebuuza buta, ate kigenda okukutta amama mbabazi. Njagala wano mushyaringe video. Wagana okwakseputinga obulwadde bw'olina. The same applies to Museveni. Ekigenda okubatta. Mwagana okwakseputinga obulwadde bwe mulina. Ne mutuula wansi. Kati amama mbabazi laba kyoliko. Kati weefuula nti simanyi ogenda mu hoteri wabula ng'oli ku medication. Ettake baakugobye. Kati tugenze maaso. Wuuna amama mbabazi. Mwena mwena ndowooza mumulabye. Era mubadde shocked. Neffe ola alongo drone zaffe zikola ki? Drone zaffe zibadde zikutambulirako. Bannange abamu abajja okukomentinga wano mubaleke. Abamu omanyi abamu omuntu bw'omusinga information ya agifuula busungu. Kati amama mbabazi nammwe mwenna mwenna abaagaana okukola ebintu e Uganda. Because mama Betty Kamya yatugamba nti mwe temugenda kubeera affected. Naye amama mbabazi ekisooka wazze mu kitundu ekikyamu. Abantu b'e Bungereza tuli babi nnyo. Kubanga as soon as we twalabye ekyakuloopya amama mbabazi. Olaba bwe wabadde olaba ako kakapetiko kako kakatuyambye okulocatinga hoteri gy'olimu. Era njagala okugamba by now hoteri gy'olimu tugimanyi bulungi. Era teweewuunya okulaba ng'enkya oba olwaleero lwennyininyini bannayuganda bayiiseewaawo. Kubanga basajja mmwe be tutabawo mukkire temujja kwebikka. Amama mbabazi bwe tutabawo mukire temujja kola ki? Olaba kakati katuwulirize ebigambo bye wabadde oyogera. Bannange nammwe mukaaba. Kumbe nammwe mulumirwa. Mujjamu abaana baffe enjala. Mubba ssente zaffe. Muganya okuzimba amagumba. Kumbe nammwe mulumirwa. Kumbe nammwe mumanyi nti there is pain mmwe bawambwa mmwe. Mmwe bawante mumanyi nti waliyo pain. Ha? Ulira muwala wa mwambabazi ebigambo byayogera. You have to help him. Mwana mwe you are seeking help. Mama wange nansambe yebaserwa abenge. Namwe you want help. Mwababadde batambulira mbutala. You want help bannange. Oh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tugende maso. Bannange one of the good days sekamuzata yakugamba. Nti ojja kufuna amawulire gobadde otomanyi. Namwe you want help. Bannange Allah. Ng'abaganda bagamba nti sosolya bw'atafa atuuka kulyengedde. Bannange tugenda kutuuka kulyengedde tubawulire nga mukaaba. Mwe mubadde mujjamu abaana baffe enjala. Nga mulina obwo obuvubuka bwammwe obuvandimu obwa SF sibukuba abaana baffe emiggo. Namwe you need help bannange nze. Mbadde mmanyi nti mwefuula bakatonda ba ku nsi. Sharinga video.